Can I tell you a simple story? Nkubulire yakagero kamwe akatono. Seka nnyo. I have a sister. Nalina mwannyinaze. She escaped from. Yatoloka ewaka mu kyalo n'ayingira ekibuga ngaze ku maswappe. Naye amaswappe galeeta obuzibu. Ono yali wa boda yayamba muntu. Teyakoma kuyamba waliwo ekijjulo. My home. You started. Yaleetanga ayamba. Okuyamba si kubi. Nayo yambyani. Sesimba Tadeo ye director wayo. Tukyaleeta kalango katono nnyo kano obenga weetegereza. Efirimu eno wejjira obenga omanyi kyogendako. Yakuwandiikirwa Sesimba Tadeo. It's just my boyfriend. Naye omanyi omusajja okwekyanga n'otandika omunoonyeza ku mulirwano. Eyali omuvuzi wa boda kati agala givuga mu kasirise so nga luli yali asika ebiwuubiro era atambulanga dda maaso kati kyenyumanyuma kyanoonya anti kye yaleetanga okuyamba kifuusa akasimemme oseka amagye mu lukufu jangu yaleeta kwawula baagala mwawula yitawo wano bansonyiwemu leero bambi ndi mukoowu kimanyi naye nkyali mbwetaavu tukyalengera kalango eri ku coming soon emanyikiddwa nga amigo atunula bukoowu weefuula naye mukazi gwe gwani yategeera yayamba musambwa yagenda ekitegeera ng'obudde buyise ng'emberereza obudde buzze ku bunnaabo amigo movie on coming soon. Melika. naguzeewo zesumenti kuwakanya endagaano gye bapadde ogiraba osobola okusirika oba balekera omulwadde wammwe werasita ani amanyi obatunda enjiibwa olina ebikwogerako okujja wano obanga gorolozaza ddogolo oli mukaseera kazibu mwannyinaze tonkalubiriza gutambula butambuza ogende. andabira ku ddongolo musasula ya yende ruzira yes wewe kunywa chai hapo banguzizza wano bani ubuziza bwamanyi ogwali ogamba dongolo obera wabwe dongolo mujjanjabe tuve wano zijjayamu banyasereza nsaba nsonyiwe badde ngina kuloga wewe ngoja kwa gari bale omusajja ali bubi uno wano yangu ikomyawo bwe tumalawo nga tukitate basibidde wakati watugenza okula eddagala sente nzirina n'ebyapa bigamba weebiri naye singa bazirabyeko singa ndi mufu singa nafudde dda mwagala kuba wano mwana wumwayi musimama kidogo ate nawe teweeyibala yesoke tugenda maaso gy'essaawa y'okutandika n'akalanga okatandikira omulambalamba ate nga firimu gyetugendako tulina kuleka ndio gisubwa yessaawa tutandikirewo sala akunyumiriza bunyumiriza ate nate wandisanye n'oba mu nfo saba ekintu ekyo eno yo twagikutuusizaako dda productions weeri nagambye music video natenga bulijjo wali ku kizimbe kya Sega wa Sega ba market we tuli Kisenyi Mengo kati edduuka lyaffe we twalizizza bulungi nnyo tujja kuba tukutuusaako ebina Uganda ne firimu y'omuzungu naye kati kyalengera kalankatono nnyo obukalabanda bw'ekyaggwe eno yafulumye dda mu production weeri oba ojagala jangu ogyefunire tugikutuusaako bulungi nnyo omusezi asera emisana oyo muvaako
musambwa gutama musambwa kyogo byonna birimu eno firimu manyiddwa nga obukalabanda bwekyagwe tolina kulaika nti ogisubwa omusambwa Yo, yes sale, okay. Katubenga tandikira ujukira tugenda kati ku kitundu kyaffe ekyokubiri. Eno gy'otasande kulaika ndi osubwa tokkiriza kunyumiza. Tandikira omulambalamba ate nate era nga salaike ndi bakunyumiriza bunyumiriza. Yes, okay. Intandikwa. Satulina mwana mulenzi ono Filipo mwana w'abandi. Nsamba Abdallah Muhammad nga ne ku screen kwali nnyo ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso Salongolwanga Julius ekyali ntandikwa tulinda ne Salunya Anes ono yetumulengedde mu firimu nyingi twatubenga tumanya ku mulundi guno kadi mu kutandika ekitundu ekyokubiri jukira twafundikidde Chairman ayoleddwa era tugenda okweregereza obulungi tuti nga aliwo olukiiko olutudde ku kyalo wakati wakubani waliwo okulabikani bayogedde nti Chairman yabadde asangiddwa nga ayana kadi Chairman yaleese okwemulugunya kwe era ensonga eyo netuuza ab'akakiiko ogenda okulengera akakiiko katudde n'abantu ba bulijjo basobole okuleka ni Chairman bawuliriza kyagamba olutuula lwamuyodde ekiro kyajjo olw'okuntuusira okwemulugunya kwange kuno eri ekyalo kino ye Chairman ssentebe ow'okubiri kadi baleese ssentebe ow'okubiri basobole omunnyonnyola kubanga okusinziira ku kino kye balaba okwemulugunya kwange akati nze bannange okwenyonyolako kwange kuli bwe tunuulira Chairman wuliriza bwannyonnyola kola physical exam yagamba akajusa kiro lutula lwamuyodde tali mu ngoye ekiro Chairman wabadde okajuza ekiro naye mbakajuza kiro era mumanyi gundi mmwe mwenyambudde nze sidduka nga ndi bwerere wamanyi annyonnyola ensonga yange nze mbuuza tunuulira wuliriza teziriko budde yazikola Chairman mbu yabadde akola physical ze bamusangidde ekituufu bamuyozeza lutuula ate ng'ekibadde ku kyalo abadde kaweefube wakati w'abantu abadde bajja babulaabula n'abatamiivu bennyini bali mu kwekengera kuba omwenge tebakyagunywa ne gubakwata gukoma mu tengetenge buli wonywa ennyo ozuukuka oli mu ntamu ekyo kyayeraliikiriza abanywi kadi Chairman era ye ono muwomu ku batuuze agamba yeekweka nnyo kuba takyesiga bukuumi buva eri Chairman kennyini yatabangula obukuumi ekyatandika butandisi yono omusezi mutumbi gwe tandise era mwenna abawagira ebinauganda tubaagala nnyo Ike Music oli wakabi we bale kwagira kinauganda Emmy wankulukuku ate nga saine tujja basala kabe wankulukuku wetulabwe nti tunuulirako oli busitezi nnyo omusezi mutumbi part 2 buuzizza ebibuuzo bingi nga mubibuuza Chairman kati abatuuze batandise okubanga beekubira omulanga kuba ekintu kye balaba kadi Chairman alina okunnyonnyola olw'ensonga ne oba ogenda mu manju Chairman gw'osanga Chairman oluusi omusanga engoye za kikuusikuusi akyuka langi alinga nawolovu ekyo kyeraliikiriza nnyo abatuuze Filipo omwana w'abandi ye script writer era nga yawandiika ne story bigwerawa sebo Chairman yeegaana era naaga tebalina mulemera kola fayiro busuulwa ye editor film ekyali ntandikwa omanyi okuba Chairman yeeganye emisana Filipo omwana w'abandi ye producer firimu eno Chairman yeeganye emisana naye obudde bwe buzibu obw'ekiro laba ekiddirira dansi owaaba wa mu lujja laba Chairman kumbe yamubezze okumutega olutuulo era waali Salongolwanga Julius ye mutegesi wa firimu eno tugenda maaso laba Chairman ku nyumba z'abandi bino bye musanga ennyumba nga siziggwa omunaaga omusajja azimba ennyumba neekoma mu wakati neetayiyungiraku kyava ku ki kumbe eba yalugwa abasenzi abo kati ogenda okwetegereza batandise okuba obugoma buno okulabika ne bakuŋŋaana bulungi bwansi ekyo kegagwabanga buli mugwamannyo ku kyalo omuntu ena alina okumanya nti olina okukola bulungi bwansi banaye temwekwasa mwe mugamba amazzi galimu enkoomi amazzi galimu ennosonoso mulina okgenda maaso tulongoose oluzzi tugenda maaso kumbe kyakabaale
ku kyalo kino yakiremerako nyabula tulina ofuna omusezi bw'abanga chairman yasazeho kwegaana bw'atyo ne tumunyweza ne yeegaana mbu yadde ali ku physicals katulina okuleka tumukwatira mu kikolwa afadhali tumusange nga yeetisse mayiti era sewa Filipo kye yakola emirimu gye teyagisuula naye ng'ajjukira ekyamuleeta kyali kirala nnyo ku kyalo kuno ye Filipo omwana w'abandi tugenda maaso kyakabaale mu firimu chairman sebo yalubuuka okumanya chairman musajja muzibu nnyo kwolwo yalubuuka uyo egenda maaso kati tuba tuli awo chairman jatukidde ogenda mulinde timumyanya kakati wembalabidde bazanya matatu ku makya gwe tembanga munywenjaga mpulira ebikomye ebiwunya gwe temunanyumba kumba ali mu buunya kawule wa bulimu omunnyo tunuulira mwali ebisula mmwe nga tabajjaako amatatu abuunyawunya kalabe omanye omuntu ayinza okujja nga akubuuzabuuzaako era si kirungi kumalaga wakafuba muntu mbu akugwa mu kafuba laba chairman omulaba bw'atunula ye kennyini atunula ng'ekifi ekyatandika butandisi baana bato kuzanya matatu abadde abo obukeberakebera kumba awera mu bisambe bamulimu ennyama kakwatako gwe gy'ogambira enkoko ezitoye kiro 2 nva yaba ali ku muntu tudde wa Kyakabaale chairman ogamba ki kumbe chairman yamaze okumanya omulabe waasooka ababadde bakute sayidi ennene ey'olutuula yabadde ono kati yeefulani kati muntu mulungi ajja yeeyogeza ye walumbe kati chairman alaga nti mbya security yasinga era alaba abazadde bagaliridde nnyo abaana n'okutuuka okuba ne bazanya matatu kyova olaba ebintu ebiremeseza ensi okugenda maaso byebyo tugenda maaso chairman sokondeke bintu bino munange saagala kunnemesa mirimu gy'abandi efirimu egenda maaso Toyogera olulimi lwesobola okutegeera kikyoyogera abaana babadde ki bukyojja kuno tosobola toyiganga lulimi Luganda yemulugunya oba toluwulira oŋŋamba okuyiga Oluganda gwe bw'oyiga olwewaffe obutuka gweyagala okwogera nange naawe oyiga olwewaffe lwaki oŋŋamba njiga olwammwe owuliddeko nnyagala kwogera nga mmwe kati chairman engeri gy'ali munnamateeka tayagala nnyo nnimizi mukaluubiriza bw'oba owulira ng'eno si gye baakutondera dde wammwe ne Katonda yali mugezi okuteeka ewammwe kati okuvayo oba omenye ekkomera eri gye wali olina okuba onzizaayo ngaani Kyakabaale bw'aba mputtu yeeyiye eŋŋumu ng'olubengo kino ekyalo kirina ebizu by'otalabanga tuba tuli awo ate ezo omanyi waaki musirikale wa mmundu tugenda maaso sajja nenkumalako era eganyanya kumanya owaaye sooka oyimirire ani ampita enakani gwe amagulu okanyuga makanyuge bwe mutyo kyemuva musubu emikisa mukisa ki jangu gwe nkubuulire vaako emyaka gy'olimu giwuliriza omuntu tugenda mu maaso nkumanyidde kya genda okwana ebidomola byewamanyi kumbe nakalimba abadde alina gy'alaga naye bamusazeeko kirabe ani gwoyimiriza gwe atalina namakulu gulayo gonna guli awo wuliriza oyombera kumuli okimanyi nti onvuma owegobako emikisa okimanyi nze edigalo ediboyi w'abasajja tomanyira nakalimba tagala mweyogerezaako yakowa agasajjasajja gano olaba kizikiza ndi mukukwana nkuyamba oli mukwekyanga bya bwekyazi nakalimba mbw ayambibwa kimanyi nti oyimiridde ku musajja omusajja tebamuyimirirako nga boogera n'omusajja olina ofukamira nga oyogera n'omusajja nakalimba okimanyi otunula ng'omufunye wenna feesi ekulinga ekifunyo oli awo nkugambako nkuyamba nkuwonya obukalaga oli awo abasajja batugaana oyinza obutaddamu kufuna omusajja yenna mulala mu nsi eno wekimanyi ngenda kwanjula gwe osobola n'okwanjula nenkuwonya ekikolimo ekiri ewammwe kuba famire yammwe temuwasibwa
oli awo gwomenye ekyakaddi ya maama wo nga tebamwanjudde nyala menye ekikoliga ekyo nkwanjule nkutwale ngenda kuwasa Manyira. kwata oluyi Manyira. funa banno nze simanyiiri oba tetuwasibwa tulekeyo gulabe gonna nnyini gutunulanga oluyi lwe bamukubye bamusimudde Bakwagala tumbanga. kanakola kalina amagezi ye kakwanyi kakula tekayawudde kalinga kajo kakutoyi sikia waggulu kaguli ne wansi kaguli ntoyawulako nnyingo kakwanyi oze nkulayirira onkubye faisira nkubizibu nengenda kukukwana kati yasigala yeewera engeri gy'onkubye onsiikudde ngenda kwana mpaka gwe nga nkwawudde ebyo oli ku bibyo genda bula yakomawo nokwawula kwanyo okuwa amatooke go tugenda maaso kadi kakwanyi yagwa ku nakalimba namumalako oli nakalimba teyemolerwako gyakoma okuyimpa wano obusungu kadi ogenda okudda eno sebo chairman mulimi naye tebamulaba nkonga ali makunva mboga ebyo nakati tayagala nnyo aba n'emikalo bunyanya buno buwomera mu mukalo teekawo bunyanya obwo buwomera mu mukalo kati chairman alina omwana wa mwannyina agenda maaso kuba munange ebukojja buli kimu ekindi gye kitandikira afuna emimonde kuba emikalo tegigendera nnyoko n'akani emmonde ogugumye kati akaana kabuza ebibuuzo omanyi kojja okuva lewaabwe oli maama gundi weyavaawo todizanga lwaki abakazi bakojja ono ne bajja okufumba mu kujja balabibwa nti bazze naye amagenda sigamanyibwa sizoni bwejja yenjala alya bali uba omanyi bagamba kati akaana katandisa okwogera ebigambo ebigambira batugamba kojja ogoba empewo wamanze nkwewunya olina talanta kati ku muntu atamanyi makulu gaakyo alaba ng'ono wa talanta yawulira nga amagulu gamufaamye wabiwulira bwa ani yagamba nti tufuluma ekiro era ofuluma ekiro tuba tugenze manju kyogago togendako manju bagamba mbobeera nnyo mu bitooke eri oyita musanja mboddukanga kasaale neŋŋamba kojja agenda wuliranga ali amagulu gamufaamye wamma bakola kojja mbu simanyi toyambala nnyo ekiro ne mbagamba bali babbugumu nti ne ku muzira oba bwereere gwe ebyo ebigambo babiwaayira ebyo ebigambo biwaayire kati akola omwana ono atandise omunnyonnyola abe ng'agenda maaso n'okumanya mbu enkola ey'ekika buli kasozi n'engo yaako kati mbu bo balina ebyabwe era gino emyaka gy'olimu teginnamanya naye ngenda kubuulira ekika ekyaffe gye tuvudde nono kikwe tutambulira ekyo kye bagamba nziruka gwejja wenyuka owulidde naye ky'olina okumanya engeri gy'oli omwana wa mwannyinaze olina okuma ebintu bino ng'ekyama era bw'onoba tosobola kuba na mmizi togenda mmalako tugenda maaso kati ekyo ekyokudduka kyekojja yamala naaba nga talina wakyegaanira naye nga kyeyakola nga agamba mwana toyogeranga ekyo kyama kyaffe nja kubula lwaki tudduka kojja kankole n'ekirala okimanyi kyakabala ayogera oluganda nga gwe baluzaaliddemu saba wabeera eri gye banywera egundi n'amatu gayipusamu kyakabala anyumya oyinza okugamba oluganda yaluwandiika vaawo baana ekyakabala oluganda talwogera afuuwa lufuuwe kiki oyinza okugamba yamira akatambi era bulijjo seba amanyi n'okkuba amanda namulabe ng'alina n'omwana gwayogera naye kojja kyakabala atulimbalimba naika alina ekyamuleeta wano era olina okumwegendereza akaana kano ke kalabula kojja waako ku kyakabaale tugende ekyo nkitegedde ayogera n'oluganda kumbe ekiro lengera kojja wuno kojja wuuyo tunulira kojja nagambe kino kyekitundu ekyokubiri ekya firimu eno gwe enyoka ebeesobola olulimi ng'enebojja kumbe kojja kutanya mbuzi nnume yiino kumbe waliwo bambega bamulaba agenda maaso n'okutanya bamulaba waliwo bambega wakutanyiza egenda maaso takyatwala n'abalamu abatwala tayagala ebyo ensi eri mu buzibu laba entunula
laba amataala amataala ge gandali bino bye mugamba musimanyi omumwanyi gwalibwa simanyi kiki mutaka enkyanga akeera ku gundi aba ku mirimu gye kumbe yajja kubega kyalo omusajja ono tumukoze tutya kubanga akuutanya ku mimwanyi akuutanya ku bitooke akuutanya ku bibala ogenda okulengera emiti gy'emiyembe sigikyabalada okumulisa kumbe balina ekibambulira ekyajja wali efirimu egenda maaso era nga abawagira ebinayuganda mwena tubaagala nnyo mu ggwanga Uganda so nga twagala tumanye ku mulundi guno ekitundu kino oludda wajja biggwera kuba firimu gye tulaba yeneemanyiddwa ng'omusezi mutumbi ebitundu bye bigenda okusasuza waneeno egenda maaso aleka naawe tosobola kutuleeta bitundu kati kumbe gyakolera atandise okwolesa obunafu ekimu ku bintu ebiyinza omuviirako obuzibu emberebeze egenda maaso naye gwe tukutuma amatafaali oleeta bitundutundu bw'ovaawo seeto oyagala mutwalo ogujjudde wirubaalo oleeta ya bitege awandigenza wirubaalo ennya wooteeka wirubaalo 8 lwaki otukeereyesa tugamba buloka za musingi oli wano tugobe n'okugoba kaera tambula mujja kuzimpa nze kyakabaale sikolerera bwereere efirimu egenda maaso kaatuddako ewaani kakwanyi mukasajja muzibu nnyo ye talina maka gaatya kutwala mulaavu buli kaseera akeera atunula wa kiboggwe bugenda okuwungeera ng'amaaso ge gasaba laavu yokka tugenda mu maaso alina mukazi w'abandi gwalumbye ye balina mwandu Merida ani akwata Merida mu kiwato naye kakwanyi wabaaki oyinza otya okunkwata awantu awazibu batyo kikiwenkute libadde bbwa nga towodde naye kakwanyi kino kyegamba togitegeera oli muntu mukulu bwenkukwata awo tekiti kakwanyi nagaana kakwanyi toddamu kummanyira nagamba nesonyiwa mukama katonda ebigambo byange nnyononye byaki naye kakwanyi n'ogula agulinga embuzi ennume toddamu kunzanyirako nze nagamba we naziika gundi byaggwa nze siriddamu kukummanyira ebyo namwandu Merida tagala mumanyira siriwala wano namwandu Merida mukowu tugenda maaso firimu yino ye musezi mutumbi kyekitundu ekyokubiri ekisooka mu kirabu tukirina tugenda maaso neeno gwe kyoba omanya yavudde lugala kyeyamaani gwe sitole kijangu gwe yanga abasinga ku kyalo bamutya era bwakuyita n'otajja mu miwulo ayinza okunona ekiro gwe kati ajja anoonya Kyakabaale ye muntu akyasinza okumuwa obuzibu wano kuba Kyakabaale alabika amanyi olulimi naye Kyakabaale yeefula atawulira kati genda omumpitire chairman kyakola ng'atuma omwana agenda amitire Kyakabaale efirimu egenda maaso tuddako ewa Kakwanyi nze nagamba obeerako n'omuzimu omubi oba olabye Kakwanyi sebo ogenda okulengera akaana kabigula ye akalaba kabigula kyanange ensi eragawa ono muntu mukulu yalaba akaana k'abandi bane guno kino ekiri ku Kakwanyi gulaika muzimu gwe kaana gwe akaana k'abandi bakuyita gwigwani yenze nasu lunja nasu okimanyonyirira abadde atandise oyogera ebiyitira kumbe waliwo omulala azze n'akasiibula nja kulaba mu tayimu Kakwanyi musajja muzibu nnyo ensi eri ku kyenena bannange Kakwanyi egenda maaso waliwo gwe baatumye ewa loodi kale sebo niwe gyebale kali nkai kale mugambe nti kanyise kale gwe baatumye ajja munone chairman anategatega nsabo kebona nanyinza kino kadi chairman anjagaza ki nakagobwa kadi sinnasasula chairman yangoba ampita ayita anjagaza ki efirimu egenda maaso eno gye bayita omusezi mutumbi pati yakubiri zonna nagambye MK yezikutuusako Majestic Plaza level yakutana edduuka liri namba 8 tulaba Philip omwana w'abandi kutwala engundi yagundi nokubanga kati bintu bino kyetaagambe ngandami basi agenda maaso ali muku
ogenda okudde gwese nagamba nkwesitulira mwana teri njoveremerera amasanga gayo bebi zena gajja kutuusa ku kiwanja banenge mwana gwe banempulira nga abagenda tulaga amusuubiza gyamutwala kweyagala jangu banegwe tontuta jankulage surprise totya banange ne afulandani eyo afulandani egenda maaso ogenda ozibula amaaso mu afulandani gyamugambe kumbe ali in the middle ali middle nagambye nkuleeta mu middle bane yani gwolese mu broka amulese mu zino eza musiru gwe wangambye olina kyoli musimayo ojja kundaga ebyenjawulo bye bino byondaze amulese mu butuntunu ne kasooli aweese ani gwotwala mu kasooli aweese olyoka oŋŋambe abaana ndi bagamba mbu nabazaalira bulubuto nalufunira mu kasooli aweese ojja kuntegeera gala kumenyera bulijjo ekinfuuyo emindi kuwona abasajja nga mmwe mukazi ansabudde ebibaawo oyinza okugamba nkuuse luwooko alinga gwakuusa oluwooko anze besaagala mwana oleeta amalala noleeta amavunja mu bintu bino ye masavu saalongojjero egenda maaso kakati munnange nga tudde wa mutaka ali naali mirimu gyakola Ndohogwe Oliwa nogo kunyeta nogo kunyeta Okulaki chama nechika toilet nazoma nyozi sima nakutumizisa lwaki towazi naawe wano najimu bayimu kama wanje soko mpemwe dakika nga 5 jangu twogere naawe jangu twogere najimu nyinda kunanyiko sama tafari kusema tafari kama tafari nkimanyi nti okola waliwo abantu abankuba bapatweki bajjuma bonna bajjoni abankuba bonna nze nategedde steps zaabwe nakigenderwa kye baalina okunkuba ojankubulya mpamwe edakika 5 zokka kandi wano okimanya mukyakutiza kanonyeza kinyo tukyagenda maaso jangu naawe kaano kyamaani bw'ayita omwami ono n'atajja asalawo yabamwerumbira era ng'agamba alina kyagala omubuuliramu kubanga abantu abamuteega luli bamukubye simanyi bamuteega mu lutuula waliwo ekigendererwa kye baali baliko kati kyamaani yagamba yakibuuse era yagala likendi abuuliramu kyakabaala ono lwaki kyakabaali gwayagala okusooka okubuulira ensonga ze tugenda maaso ajanguli nnyo nno bintu nabadde leero nino si mafuuti zange 6 3 ze naakagira ate oyagala kunnemesa saagala tuyokuntawanya ebikyuka konka nontiganya kisa chairman buli omu yagalira mulimu gwe ono alina obukugu mu ttooyi omulaba yenna bwagibeeramu waliwo akaana akasanga ekinyanga ekyenduulu neevuga naye ye ono bw'abeeramu awulira alinga ali mu paradise yeesiima bwesiimi ndi musajja mukulu yangu atondwisa jangu ate nsanze ku mulimu gwange onsasudde okuvaayo jangu naawe chairman kyakola ng'alemera ku mutaka naawe tugende jangu vaayo konka yanemesa fuuti zange 3 na yegenda maaso tuteeka mpaabo kwamu abaana katuko ngamba kusetula miti ogenda kumpa sente mmeka abaana basaku ogenda kumpa omanye ekinnya kino omuntu aba alina okibikka kumbuuza sikankole emirimu gyange tugwayo tugwa mugwayo alinza kolemu wajesimide tusole kugambye jangu agira naawe onyambeko ogaana okunyamba oba nzireyo nja kuddayo onteganyisa wano kugamba kitula kinnya tubikeko oweza ki kakati munange kyeyakola ngajja kabali senga bambye kuluyisaawo anti nga bwomanyi nti abakulembeze bana ebyakola bingi webale kujja kakati kyamaani ngajja waleke ndi amubuulira ensonga emuyisizza ate ng'oba oli awo ezimu oba ozimanyi ezimu ku nsonga ezo ate asuubira okuba ndi onaleka alina kyamanyi ku zo mbuulira zonna ompisa ombuulire tekyetaagisa nze kubuulira kati ng'amuliiramu nenyonyola abantega olutuula baaluntega
lutuulo olwo ne baluntega mu bukyamu. So muntu abadduka mu biseera by'abantu tuba tulina etukajjuliza mu kubo twala kutaanya ba Bugaali naye nga kanzirukire mu bituuka eyo ate omuntu okutega olutuula ne balyoka bagamba mbu simanyi gunze kiki abantu abo nabalaba era nange munange ng'omuntu ekintu ekyo nabaako engeri gye nkirwanirira ensi etegeere siri kye baali bansuubira ku ludda lw'abali. Bw'obanga omanye ekintu ky'okola si kirungi waaki oba okikweka kuba omwami ono ekituufu adduka ekiro naye akimanyi kiwaawaza amatu g'omuwulizi yenna awulidde nti gundi yeetikka kadi kyakola ku sayidi ey'abali agezaako nnyonnyola ono abantu bonna abazuseeni bali ku sayidi ey'abamuyoola nabo baba bajja kitegeeramu omusera ngenda kugenda ewala disi kati agala kwongerayo nsonga era bano bali batukisiza birowoozo byabwe ngenda kubanga nange mbaako ekintu kino kuba omuntu okuwaayiriza omuntu omukulu mbuweetise simanyi omulambo ogwetise ate nga togwetika omuntu neleka bakuwaayiriza obenkaniddaawo kumbe onaasekera mu kikonde kuba buli lunaku amulaba bino benna kyeyamaani abyeyogeza alaba oba ono alina kyazza naye kyeyamaani awo nsobedde tuba tuli awo ngaaliwo ayingiddewo omulala kale sewa yeebalisewo efirimu egenda maaso nkyali bize nkyali mu bize nalabagana edda kyannyonnyola kyamaani mulimu eraliikirivu mu bantu abamulaba akimanyi ono yasinga omulundi ogumu naawe nkyamaliriza eno nja kukulaba ojja kundaba nze wano wendi tujja kulabagana soko omuninde mmale okumaliriza wano egenda maaso ono ate aleese ensonga yina ekyamani ensonga eri mu ddiiro yeyiye yekyalina okugonjoolwa kyamaani naawe ebintu bino obirwamu obiresemu malala tugenda maaso kakati kyekiyinza okuddirira okusinziira ku mbeera eriwo kubanga abantu bo ku kyalo tebakoowa aba tebalekangayo kubula abantu ku kyalo tebalekangayo kubula era abatuuze batandise okuba nti tebakyebaka bwe baba baagala kwebaka bagenda ku mutalo oguddako ne bawummulira eyo ne badda oluvannyuma kali waliwo omutuuze azze bintu bigenda bitya nti asi bibi era bwityo bwityo kuba yetusumbuwa naye ate n'abatulya tebalekerangayo awo ovanga ku kyalo mu kifo ky'okusanga entootogolo za ffene ng'osanga bugeregere bwagudde businziiro bwe bityo abantu obaali adde ekyenda kyakalubyemu ne kikyayidde ebibeera kasasiro k'abantu abamu kati ono ye ekimuleese baŋŋambye mbu olina eddagala njagala nkuwa amajja nfunire sente ne nfunire eddagala yalakwatira omubbi ono alina eddagala yalina eddagala erikwata tansanga tubalya bulungi abalogo bano kati ecupa ekendeera eno cupa nzibu si wenjirese kumbe necupa bw'aba ginywa asazaamu obusaze n'amwongerayo enveera ate enveera ennaku zino tetegudde bantu woowe twakizudde kyeyamaanyi ono ye mulogo oba ye muntu aleetuleetera obuzibu kati okuva lwe yabugira enankani alina akayumba kali eri mu lusuku emmanga kawummuliramu emisana ekiro ennyumba alinga gyaterekamu buteresa ennyama kati kyokola genda omuwe mu ndeku tugenda maaso mutere mu nankani omuloge omuteremu obutw abuwulire weetolooze wonna eddagala lino erimu oliwa mugundi bakimanyi mbu lodi alinayo akayumba kakali emmanga eri mu lusuku kirayika ekinankani ekidandi gye kimuwalampira n'alyoka adduka ekiro n'asala empewo kati kye basazeewo bamuloge njagala olabe bwerabira bwofudde w'osobye eddagala gw'olugenze omuntu gwe baagala okuloga yaani efirimu egenda maaso kati ogenda okuddako eno omanye ekyalo nga kirina ebizibu byakyo n'abatuuze bennyini kweganga balinga tebakyatambulanga abantu batambulanga ebizibu abatuuze b'oku kyalo kati waliwo azze kati jjajja kipempe kule yali akyaziza omuzukulu ono omuzukulu alina ebizibu naye jjajja kipempe kule ebyo abikolako
tebakyamwawula takyalaba abasajja gwe bizibu bingi ebitwala abakazi ku malogo bannange kadi kankuwa ekirevu kya kikwenyo kino kyo kijja kubaleeta toddamu kubonaabona n'abasajja kino ekirevu kya kikwenyo abasajja bajja kujja nga bayiika nga munyeera gw'onoogoba kwata yejajja kipempe gule kati bw'oba ogira oyita nnyo n'ogajajja munnange bazzukulu ne bajja kintu banyala tubajje nga bayiika buyisi bayiike nga kamunyeera amagulu ga ggongolo matono okitegedde egenda maaso yekidesitalawo oligino nemuzi firimu yino bagiyita omusezi mutumbi kino ekyalo kiriko omusezi ekira atwala abantu naye ate emisana yakoye n'okulinda ekiro ebirungi era mukagenda okukusiza abasajja bonna nga kakabali talina eddagala lyatamanyi ewuwo gy'oli kano kyokola ekintu kimu oteeka mu mazzi n'omala n'onaaba amulaga enkola y'eddagala bali ku maapu ya Buganda naana olina okunaaza buli wamu olina okunaaza aye togaana okubanga onaaza buli wamu onaalizengawo ddala buli wamu wonna akalemanjovu nange oba osiimye muneneko kintu bajje nga bangi abasajja bangi nga bugulu bwa ggongolo kwabo konoolonda ani gwonoogenda nabo gwoneeronderako gwogenda okweroboza tunula ensonga eyo ensonga endala eziriwo basajja abanajja muno olonda omusajja alina gw'onooba olonzeemu ng'ofuna ekifaananyi kye ng'okituleetera wano tunuulira firimu owulidde awo nga ne ssente okola ki egenda maaso mukesabo lyange otyo ng'amugoba amaze omukolako jjajja kipempe kule erekera abakulu bajjajja bagende naawe abasajja bayiike ennyo gy'oli mu luggya lwo gw'obadde wakimanyi nti abakazi baloga ku basajja ng'abasajja baabuze egenda maaso efirimu gye tulaba emanyiddwa nga musezi mutumbi ke kitundu ekyokubiri ekyayo ate nga n'ekisooka mu kirambo tukirina twagala tumanye kyekiyinza okuddira oluvannyuma lwa byonna kakati bakizudde kyamaanyi ono alabika alina ekintu kyakweka kubanga obudde obw'emisana alina essabo lyembu lirimu endeku eno gyanywerako kaakati waliwo eyaweereddwa eddagala engeri gye kiri nti kyamaani yafuuse ekizibu baleese eddagala bagaye balina olyetolooza mu ssabo wano kano ke kayumba gy'asiiba balina osooka omuloga okuwona ebizibu ebiri ku kyalo kyayamani alina osooka olugenda sebo luli bamusanga ne bamunyweza mu lutula n'ama n'agamba yadde ku physicals simanyi akajjuza ali mu kusala weight kaakati egenda maaso mutaka nga ajja naddagala ng'atandika kulisimba nga bamugambye mwalimu endeku yakijiriba endeku yakijiriba efirimu egenda maaso nga wonna ayiwa ne mu ndeku yakijiriba ayiyeemu eno gye bayita omusezi mutumbi kitundu kyakubiri ekisooka mu kirabu tukirina nja kutumira nnyo mwenna abantu b'oku myalo tubaagala nnyo abantu b'ekamuwungwa tubaagala nnyo mwenna abaliraanye awo tubaagala nnyo abawagira ebina Uganda kuba bba b'ekamuwungwa buli kye tugira bakiraba bulungi tugenda maaso n'omusezi mutumbi efirimu yiino kaakati kyamani yali eri nga yeebase kumbe bamulunze mutaka ng'avaayo egenda maaso kye kitundu ekyokubiri Max Videos ekatosi Martin Videos nga bulijjo mwenna bagidde firimu z'eggwanga mukola kyamaanyi nnyo tugenda maaso kyekyaddirira kaka tuddako ewa Kyakabaale abantu bano bazibu nnyo tukozesa nga tebaagala tusasula Kyakabaale ajja ayomba omuntu n'ojja n'omubanja natandika omubanja ng'ez'ekyema nga zikomererwa kati n'ez'ekyengulu baazimaze ssebo omusajja ono omuzibu nnyo gwe gundi ffe tupangisa mwe temupangisa mu abatasasula ekyo bula abagagga okuweza sente bakola ebikolobero bingi gulawo saakumanyira ojja funa banno nze gambye tojja kumanyira gulawo ani gw'osiruwaza
lete zange nagamba wiki enegwadde mpe zange nange n'ebizibu ssebo mukulu ssebo gwoli eno weebase kulw'okuba mwazimba ffe tukolera tunonye tuweze obusente tuzimbe ssebo ojja kumpe zange mpa sente zange. ono omwami bw'aba akola bakusuwa ddiru nti asasulwa omuntu yenna yenna alwawo sasula amuleeta obumunyenye mu mutwe tugenda maaso omukolo kati mulaba omukolo kati njagala mpa sasula mpa sente leeta zange mpa sente zange leeta sente change wazinga tewali change kwanza zinga abanja etone jachi Ati chokola kati mpa sente zange mpe zange lusuka kanga ziresa obuzibu mpa sente zange ne naawe oyakawe otuntumukanga muliro gwaluyira kugambye olw'eggulu ngenda banfunye sente tondeeta bugi gwe yegenda maaso kati olaba eza kyenji mulimu 10 kati kwata kale osigale ng'obanja akakaaga zibadde 7 kandeete kyenji kale techenji kyenji ndeeta nindaamu awo n'agenda aleeta kyenji yafuna awo emmawe ojja kumpeza ojja kumpeza stupid ani gw'osiruwalirako ekido gwe abanyu tebakyanywa nnyo ono eyaloze omuntu eyaleese eddagala eyagambye oli eddagala egenda maaso yamuwadde eddagala bamuloge bulozi omuntu ono aterere mu layini kati oli olwakoleeza sigala kumbe negyendeku gye baataddemu gwe endeku ya kibeggu endeku ani akoleeza endeku yange kino bannange takirabangako kyeyamaani takirabanga yamala akiraba ndina eddogo supa sebo n'abalogo babaloga kuba kyeyamaani toyinza mwawula ku balogo kyeyamaani ani andoga kyeyamaani ngende kweno sebo saala kumanyira ani gwe musirwalyako mulogaloga kati nyala eddagala libaddire mufune olususu lw'endeku bannange atakula va ku balogo sakumanyira oyinza okuloga eddogo nze eddogo ate mundoge kanyala naawe ofaanana endeku saba kwenywera eddogolo nade obadde onjagaliza nze okufa gogo libali bonyabonya eyaloze omuntu yaloze omuntu yagweri era ogenda okugireeti nga babasaanika muwogo kubanga ebiseera ebisinga emmere edduukirira abafiirwa guba muwogo oba omumonde era ogenda okwetegereza era nga gyakaabibwawo abakungu bagabajja kyeyamaani bamu kubakutte era abafiiriddwa nnyo mutuuze munnaabwe kumba baade bagenda ologa kyeyamaani abasindikidde eddogo n'alibaddiza ono n'agenda bw'oba oli mu guleedi eroga sooka omanyerevu kw'oli oyinza sindika ejjembe kumba obuyembe bw'osindika ewo obuyonka ku balala buba bwana efirimu yino egenda maaso era ogenda okwetegereza obulungi bati ebintu nga sibigenze bulungi n'akamu kale naabadde yeepanka okuloga ebibye byagenda bubi bannange kati wulira okagwa abadde musajja muyigirize nga okusoma ke kwatandikira naddangira primary school ozanya n'okuzanya era y'omu ku baana bayita obulungi nga yafuna first grade weegenderezanga nnyo abasabira omugenzi ekyasini oyinza okwesanga nga ye lumu ku lumba olwatutooli secondary school agenda maaso kitanda nnyo tufiiriddwa omuyizi ono omusajja abadde yayiga nnyo sajja tubwemande tuli nabo ku kyalo etumanya abakakensa kadi wuno alugenze katuse mukama katonda amusaasiramu ekiwumula ekyomulembe ye kyeyamaani Ssentebe walumbe bwe yavaawo yakolera emyaka 15 mu busawo oluvannyuma ennyo mpozi yafuna obukosefu era obumutuusizza mpozi ne mukama okumujja mulamu bw'ensi eno efirimu egenda maaso omuzibwa olw'okuba nti yali takyasobola genda mu maaso na busawo omugenzi afudde aweza emyaka 67 obukulu ne batandika okugenda maaso n'ekikolwa ekyokuleka kandi bawerekera munnaabwe ono ye munnaabwe bw'atyo bw'agenze ekyokola tewali mungu asaasire busaasizi kyannaku nnyo bannange ekyaze
omukama w'ebitumu chairman ky'emirembe bannange naye wayettako erinnya awulira bubi kuba olweggulu atajja kudda ku mulimu omulala chairman nakwata ekitiiyo ayiwayo abalanye entanene gaziye kwenkana kyera eyitawa komewo olweggulu bala musajja gira malirayo eritaka lyaseeteza bwagira eri bwakola omukululo kumbe waayita edda awo egenda maaso kakati nno abantu abasinga tebakimanyi ndi ku nsi baliko nga baddu ba Mungu. Egenda maaso abakungu baziwe balina ebeeraliikirivu. Egenda maaso twakutegeezezza mwenna abasuubuzi b'ebina Uganda MK Majestic Plaza level yokutaano. Edduuka liri namba 8 oba essimu 0701 10 55 okusobola okwetuusaako ensonga z'ekina Uganda abagala ofuuka ba agenti. Twagala tumenye kyekiyinza okulabika nikiddirira kuba kirabika embeera yo bwetyo bweri nekirabika ndi omuwendo gw'abantu abafa gwongedde okulinnya ate tebalina kukakasa kwonna bo be baziise babalaalayo kuba entaana bazisanga nnyo nga ziguddemu kumbe gwoyita okusuula omubiri wabaawo abalabye ekivwa. Ente zibaawo naye tebakyaziraba abamu oli atunulira ente ye ennyindo y'ente ng'emulabikira ng'ekitiko naye nga alaba omuntu ke kabala kalina okgenda nako mbega waali kadi sebo oluvannyuma lw'okukungubaga chairman mbw asiibula mpulira olubuto lunuma lumu oba kyetontawaanya mugira mugenda maaso n'okukungubaga chairman ng'asooka aweta tunuulira kati ono naye yafuuka muloggo alina eddagala lyasooka okunaaba okweggyako ebidandi tebimukwata. Filipo omwana w'abandi baamugaye mu kitooke kyagonjawo alina olinaabira. Kaakati ogenda okwetegereza ng'amala okuyiwako eddagala lye njagala ndabe ani ajja otumalako emirembe. Abagenda kumbe mutaka wunaze eri we bagamba nti kino ekyalo kiriko omusezi suubira muntu omu ssentebe. Bwe bakugamba nti waliyo omusezi osuubira muntu omu ssentebe ayingidde ssentebe ayingidde ng'ayingidde oyo firimu egenda maaso ssentebe ayingidde ekira afuuka ekiraba takyali ssentebe ye yamwezikidde yamanye obuwanvu n'obuzito bw'oli. Eno ajja yeesuddiya amanye agenda kugwa ku ssavu. Efirimu egenda maaso tunuulira adandise okwongera olukyadanda ayogera olukyadanda muzibu nnyo gwe mpulira okusiiyibwa omanyi bamanyi okuutaanya asooka kuutaanya kati agenda okulengera wakuutaanyiza efirimu egenda maaso kyekiri wano kumbe jaku Filipo uli kanve wano omusajja wuuyo akomyewo agunonye ye mutaka abaamulaba era buli weyagala chairman omumiitinga oba oyagala kukola appointment olindira ebaziisa omuntu emisana ekira abajja egenda maaso. Emu egenda maaso n'alyoka atandika okola olukujju lwonna atandise okola olukujju gwe ayasimula vaayo oganyi bakira nja kumala kukalirira vaayo situla ebigere ovaayo takutteeko wawulire bawulire baba kugamba wawakana wuyo tonole gwe ayina wakonera akaloba oli mwendalu ayina wagikontrolinga kati omuziki gwakubira asooka kupitaako
nange bafunga balabye bafuba bamukizibu musajja yeewummulidde bamugjeeyo ba yeewummulidde waliwo abamutwala ate omukolamu akava egenda maaso uno ayina waawummulizaako omuntu waawo efirimu egenda maaso alina waawummuliza omuntu n'amuyisaawo n'amutwala kaakati nga wayiseewo emyaka 7 efirimu egenda maaso kyeyamaani bwagendera ddala maaso n'okuba obuzeebwe obwo tunulira kati atandise okubanga agonda anafuwa kakati mwana mugambo njagala nkubulire mwana wange Sebukeera ngeera muneebu omanyi olutakedde lukuleetera okubanga ebintu biba si birungi owulya maama we yali mukyala wange agenda maaso naye nga bw'omanyi ebigambo byajja ne biyitingana okakkana nga bituuka eri mukyala wange oyo maama we maama wa Salukeera ye yasooka okubanga afumbirwa ono era maama Salukeera we yawulira ebyagwa ku kyalo kuno abantu ebigambo baali boogera ku kyamaani mukazi n'asalawo n'adduka ate nga nnyoko yali asazewo afumbe maka gange olw'okubanga ali akimanyi nti amaka gaffe tegaggwamu nnyama era teyabuuzanga nnyama ki naye ebizibu byagenda ne bijja nnyoko teyasibamu n'aka n'agenda naye kati ate Salukeera engeri gy'okedde era lukedde obenga odda ewaka kakati omanye nti olina okudda mu nju eyaffe obenga omanya buli kimu kyonna eky'omu nju onoonye n'engeri gy'olina okitambuzaamu ate nga tokibuliddeko omuntu mulala kino kyegamba kyama Salukeera ompulira kati kino kyengenda okugamba tekiriiko kubulirako muntu yenna okujjako omwana gw'olizaala kuba omwana aseera na kitaawe ow'obulenzi kati gwe engeri gye tutuuse essaawa eno nyala nkubulire obenga ekyo nakyo okitegeera efirimu yiino tugenda maaso tugenda maaso namugamba kino tebakyewala yatandika obuulira Salukeera emize gyabwe tugenda maaso amina amina dala sibu yangeremeke mboka munye msantiri amina amina kano waliwo ejjaali ku amina amina basi mwana gwe baŋŋambye wazze ku kinaabiro kyewaffe n'olyoka onziba n'olyoka ompayiriza wanziba kati ate omuntu atuuka ku muze gw'okubba siruwale oba kabika mulalu oba yabba kamundu oba yabba kanakokungulu ng'obagamba sindabba ku mpaleyo kati bwe ŋŋaana ogenda kukolaki kaakati namulindo njagala nkukuba ngenda kukuba laba ettabu namulindo yawayiriza omuntu nti yamubye twale omanyi wanzibye empale yange ogyambalidde munda toddamu kumanyira nze yiyo yakukuba laba olutalo ekyalo kyekiriko abasezi ekyalo kyekiriko ababbi b'engoye nze nvaako empale gwe mukayanina mpale mpulidde bubi kumbe Serubwatuka sooka lindeko laba ekiri ku kyalo ani gwogenda okwogera ogenda kissa mawulire ono ewa amawulire g'ekyalo nja kukuba gy'oluyi gwe Serugundi gwe ogambye eki nja kukukuba ofune ne kamunguluze saagala kunjogerera ogambye ogenda kunkuba nfune ki kamunguluze nze nfune kamunguluze gwe kaana gwe twala eri kyagenda kyewujja ekyalo nga kikolimire abatuuze baako bonna babeera badaamu baabo genda gulabe twala obugoma bwo njagamba ne baamu obadde oyagala kunjawula nga ni eyawula ggwe ni mu kuyita bantu bagende bagogole luzi olyawo egenda mu maaso kaakati Sebukeera kitaawe ng'amukwatako atandise omulaga obulamu tebubaawo bw'oba tolidde ku nva n'endiirwa balina enva endiirwa ziri enva tezigenda mu munnyo kuba ebisolo ebyo biba biridde omunnyo mungi negenda mu munnyo negenda mu munnyo atandise omulaga akakodyo otandikira kaliwa gwe
obanga ali mu kidongo obanga ali mu kidongo obanga ali mu kidongo efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso efirimu egenda mu maaso amuyigiriza kakodyo kamu ku kamu chairman Walumbe ayigiriza mutabani we Sebukeera awo bogusima awo boguleeta awo bokutte bugere guleete gugo mpawa leeta ekifi gwe nange netunulira labitabu ekitegeeza ekyalo kino tekiriiko omusezi omu kuba chairman abaana bangi be yali azadde era yalina n'eŋŋanda ze okuva mu lulyo lwa jjajjaabwe efirimu egenda mu maaso biggwerawa tulaba omusezi Mutumbi kyekitundu ekyokubiri nagenda ate nga bulijjo eminze nkwereza era ng'essimu eri 0752 1190 87 egenda mu maaso biggwerawa ono yasoze ate ono omwana okuva lwe bamuyingizaamu sisitimu eri agugumuka bugugumusi alinga dayinamo agenda okulengera mwana sooka gyali naye mbakuluzi ngenda ndeka mama yantumye mangu munange nze mbatya mmwe muneyi tomalaga nti baŋŋamba mulya nze oyagala ontwale wammwe nvaako naakatayagala ebyo ne naawe naaka bagambye abasezi bo baba aweekaweeka era aweekaweeka nga nvubuka ono kumbe engeri gye kiri nti yanjulibwa baakamwalula mu famire aleekaleeka bamwaludde jjo kade ekikyo kiba kipya kiba kyaluleekereeke tugenda maaso zegamba ndeka naawe kakwanyi eri kankubuulire kanemu omwana omulungi nga gwe lwaki nkugamba ebintu byange nobyewoma tabyewomye abyewogomye kintu nekino nobeera ngaotunula nga afiiriddwa buli kaseera tunogamba gwe nobeera n'ebizo nze nagamba n'ebizo byange tobisobola abasajja mwegendereza omusajja okazi ajja nagamba nti nina ebizibu gwe nolowooza sente oba oyina sente ojja okutwala ebizibu ebyo kati kakwanyi gwe omuwala ye alaba omwala omulungi ono ayinza okuba n'ebizibu kizibu kyekibeeraku gwe kyesinza kumaliriza kakwanyi ng'ataama kakwanyi wali omazeeko ebizibu by'abantu gwe kakwanyi lwaki toneesonye kakwanyi gwe olowooza oyinza okunsobola gwe kakwanyi ku bizibu byanina naye kakwanyi oyinza okunsobola kizibu kyesisobola ai kakwanyi amani hando nsobola okukyandolinga ekyo ne tuba tudda ku sitepu eddako kakwanyi nze ngambye nsobola n'okwanjula gwe nyinza obukuba naawe nesikwanjula gwe butakuwonya bizibu biriku n'ebizibu ebiri kukyalaku nebiganya bana bawane ofumbirwa gwe nsobola okugamba gwe nja kutwala newammwe nja kukyalanja okukukuba ekidaala n'ebyenda gwe gyokukakasa kati omwana ono ogambye ogenda kunyanjula okujja obujjambaza yagamba ekyokwanjula omwana ono tekiriimu ddakiika